Sports Association Uganda etegese omusomo guno nga guliwo kuyamba batendesi ba futsal okuyiga omuzannyo guno kyeki n'okugutendeka obulungi. Bwe tubadde muli twali tulina omuzannyo gwa futsal gwe tuzannya naye ng'abatendesi baagwo tebaakuguka mu muzannyo ogwo. Era y'ensonga lwaki tubadde nga tulaba futsal nga bamuzannya ng'omupiira gwennyini gwe tumanyi ogw'abazannyi 11 naye ka tutegese omusomo guno basobole okuyiga ebyetaagisibwa mu muzannyo guno ogwa futsal tusobole okulaba ng'omuzannyo guno mu ngeri eyo yennyini ate nga tulina n'ekigendererwa eky'okuteekawo national team enaekikiriranga Uganda. Twagala tubeere n'abatendesi nga batendese mu liigi omuzannyo gwa futsal bagende okutuuka ku national team ng'abazannyi n'abatendesi beetegereza bulungi nnyo omuzannyo guno era nga bagukola bulungi. Abatendesi be tutendese balaga nti baagala okuyiga nnyo olw'okuba nti bayiga omulundi gwabwe ogusooka bali mu kukola omulundi ogusooka bafunyeemu obuzibu naye nga tusuubira nti nno obuzibu si kyekintu ekikola ki ekibeera ekibi naye nti kyekintu ekiraga nti nno omuntu ali mu kuyiga. Teri muntu ayiga n'akola mulungi omulundi gwe ogusooka ate n'ebintu bino ebisinga bali mu kukola babikola mulundi gusooka ate bipya nnyo ku gwo ebintu ng'okutegeka training session okubeera ku lupapula n'okugiplaningira obulungi neeva ku lupapula nedda mu kisaawe kino kintu kipya nnyo gye bali naye kibawadde obuzibu naye tusuubira nti nno mu buzibu obwo mwe bajja okuyigira okukola obulungi. Nze bampita Coach Big Daddy lye linnya abasinga obungi lye bakozesa libamanyi yeringa brand name yange. Ekirala ndi coach wa Mengo Futsal Club. Ettiimu eyeruddemu mu futsal emyaka giringa 5 nga tuli basanyufu nnyo olw'omusomo guno ate oguzze eri omuzannyo guno. Omuzannyo guno omupya mu ggwanga tugezaako okulaba nti tugukwasaganya ne tuguyigiriza abaana bato babeere nga bagolokosa ebitone byabwe waggulu naye tubali tulina obuzibu nti tubali tetulina butendesi butuufu. Olwa okuba nti tubadde tukolekitinga information wano newali okulaba engeri gye tuyinza okutendeka omuzannyo guno naye FAU ne chairman ne board yonna abagifuga bonna bali ku kabineti eyo tubeebaza olw'okukola arrangement eno ennungi okutuleetera omusomo guno gubeere nga gutubangula okutuyamba okumanya amateeka amatuufu okutumanye styles strategies zetulina okukozesa okulaba nti omuzannyo guno tugusitula ne gubeera nga gutambulira mu kumanya siimu kubeera nti tugwa bugwe mu kisaawe ne tuguzannya. So tuli basiimu n'enteekateeka eya federation eya FAU yaffe okubeera nti baleese omusomo guno omusomo mulungi gutuyamba ebintu bingi bitubadde tetumanyi nga tugenda tubitegeera ebimu tubadde tubimanyi naye nga setumanyi bwe tulina bihandolinga naye kati kituyamba okubeera nti kutambulira mu mateeka okusobya kwaffe kuba kutono because tuba guided n'amateeka gaba gatuyamba. So tuli basiimu n'enteekateeka eneya FAU gyekoze eri omuzannyo gwa futsal okubeera nti gusobola okweyongera okulinnya waggulu.